Waluo olugambo olubadde lusaasaana eyo mu bitundu by'eyo Busoga mu Western Region ekamuli eyo era nga kigambibwa nti nno waliwo bebi eyazaaliddwa. Bebi ono mbunno olwabadde okuzaalibwa bw'ati n'atandikirawo okwogera. Bebi we yatandise okwogera yayogedde ebigambo ebyabadde bikankanya abantu abaamubadde okumpi era nga bebi ono yayogedde ku kirwadde kino ekyeriisa enkuuli, ekirwadde kya ssennyiga ekitabudde ensi yonna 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 kikolona oba kiyite COVID-19. Bebi ono mu kwogera kwe mbunno yagambye nti nno abantu baddire amazzi g'enkuba bagagattemu omunnyo, bagagattemu n'amajaani bagafumbe baganywe. N'agamba nti nno bwe baba tebakoze ekyo tewaliiyo ddagala lya COVID-19 era nga mbunno ensi yeerimba bwerimbi naye nga ekirwadde kino tekirina ddagala. Bino tetumanyi oba bituufu, tugenda kugezaako okulaba nga tukola research amala tusobole okubatuusaako amawulire mu bujjuvu. Tugendeko n'eyeekamuli tulabe oba kituufu kyennyini nnyini kye boogera kubanga obwedda bisaasaanira mu mbu, bisaasaanira mu ŋŋambo. Abantu nga bw'obamanyi oli bw'agambako munne n'omulala n'agambako munne kati nange baŋŋambye kati nange mbagambyeko ate kati ŋŋenda kubaleetera full details nga nsoose okubeera nga nkoze research amala ku bebi ono era nga kigambibwa nti nno bebi ono olwamaze okwogera yafudde. Mbunno yavudde mu bulamu bw'ensi olwamaze okwogera bw'ati ebigambo ebyo. Mbunno yavudde mu bulamu bw'ensi era nga abazadde baasigadde mu maziga n'abo bonna abaabadde bamwetoolodde baasigadde mu maziga. Tetumanyi oba bituufu naye bw'obanga oli mulwadde obanga ekirwadde kyakugoya ekirwadde kya ssennyiga ekyo osobola okugezaako n'olaba naye nga tugenda kubanga tubawa research yenna amala wano ku Uganda News Updates. Kyoba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge ate osubscribinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Sigadde nze Roger Maloboozi.